Yes, ku PROJOURN Media kade kaba kama ulire na inga esawa zino ate waliwo ensasage egudde ate mu jebaita First Family oba abali mu lulyo olwa First Family mwe muli minister owa internal affairs fena gwetumanyinga omukulu jeno Kahinda Otafiire era nga kigambibwa okuba nti okutemulwa kubadde kutuuse ku mutabani we amanyiddwa nga Ernest Otafiire ate mwatu kigambibwa okuba nti mutabani wano abadde ku Entebbe Express Highway ate mwatu abasajja bamukwata mmundu ne bamusalako ndowooza olaba emmotoka bagibetentese yonna amasasi n'okubanga bagitomera bingi details nyingi zifollowing a story eno era nga tukyagezaako collecting facts tuzikuletere naye nga tusose ate mwatu kuwa update ku nsonga eno naye nga bwe guli essaawa zino bana abantu embeera sinnungi nyo mugwanga eria Uganda bonga bo ate mwatu batandise okweyiga batandise okwagala okweddamu okwekuba amasasi yesawa buli omu aloze ku insecurities ezili mugwanga eria Uganda naye nga mutabani wa Otafiire awonye okubanga ate mwatu bamu assassinatinga obanga bamutemula katwetololimu katono tukomewo ne updates endala.